وصحبه أجمعين. Chibuzo musumugwe nasomeseza gwade gwogera ku biwashirik eryo muntu amukola na wasigadde nempe byo kulabira ku kushiriki kakati muganda afa koze bulungi okutwe kyo kulabira ku kushiriki ali saidi eno abadatu wacha kulabira ku abadatu wacha kulabira ku kushiriki ali eno nolwekyo ekyo nacho tubinga tukimanya ababalanzi basamize abalanzi nge babugeddeko abagamba beerimbika mu kumanya ebyekwese ebigenda okujja mu maaso abo bashiriko ebimu ku bintu ebisaasaana mu societies ezimu amanyi batulaga nga ebyashiriki mulimu iddiau ilmu lghaibi omuntu okwefimbika mu kumanya ebyekwese Allah agamba qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghaiba illa Allah teri amanyi mugulu ne munsi byekwese okujja ku Allah subhanahu wa ta'ala nolwekyo abalanzi bashiriku musiramu takiza okubeera nga agendayo mubo okuba nti nno abagoberera yadde okuba nti nno agenda abeeko kyabebuuzaako era bagenda okubaako n'abaako kyabebuuzaako hadisi embaka yatubuya sallallahu alaihi wasallam kubantu abagenda makuhani mubalaguzi nabbi yagamba alaihi salatu wassalam man ata kahinan omuntu wagenda womulaguzi nabaku byamwebuuzaako mu bigendo okubaawo mu byaliwo fasaddaqahu nabakakasa byamugambye abamaze okubeera ng'omuntu oyo akafuwala batakyali musiraamu kubanga ekikolwa ekyo kya bukafiri kukasa omuntu agamba nti amanyi ebyekwese ate singa batamukakasiza ku byayogera omuntu oyo amala ennaku 40 ng'eswala ze Allah subhanahu wataala tazikkiriza naye ng'ateekeddwa okusaala tafuna mpeera mu swala za asaala ennaku 40 naye ng'ateekeddwa okusaala kati abantu abo bashiriku temugendayo bannange bashiriku muganda afa kuzunya okutuwa ekyokulabirako ekya bantu abo wallahu alam. Sheikh Onaguza agamba nti ogambye nti abantu abakola shiriki tubeesambe kuwatya nga maama we agambye maama we nga yakola shiriki agamba kubanga ye yalopa maama we enfunda ewa taata we nti nyina akola shiriki ekyo kye yakola kyali kituufu. Naam, kibuuzo kikulu nnyo kibuuzo kikulu nnyo kuba nti nno muganda afa akibuuziza abazadde ekisooka dda okutwaliza wamu ti omuntu yenna akola shiriki tulina okubeera nga tumutuusaako obubaka wa Allah subhanahu wataala oba Quran nowa sunna okubeera nga tumutegeeza ave ku shiriki era nitukwata amakubo getusuubira nti biidhinillahi subhanahu wataala gamu okutegeera ensonga eyo bwagaana omusiraamu alina okubeera nga yesamba omuntu oyo naddala bwabanga abadde agamba nti musiraamu kubanga agamba nti musiraamu nakola shiriki aba arutadda alina okuba nga omusiraamu amwesamba kandi enkolagano wakati w'omusiraamu n'atali musiraamu wa wakati w'omusiraamu nabashiriku abo amanyi bagamba erimu emiteeko ena mu egyo emiteeko ena mulimu enkolagana esooka nga bwakolagana n'abatali musiraamu abashiriku bobukafiri singa omuyamba kushiriki we bomuyamba okuyimiriza obukafiri bwe nga omuyambyeko ng'otegedde okuyamba kuno kulimu emiteeko kulimu engeri ssatu mulimu okumuyamba ng'omuyambye directire ddala n'omuyambira ddala direct okuyimirizawo shiriki kati nga okuba nga omuzimbidde essabo okuba nga omuzimbidde kanisa ekyo obukafiri ne mbamu n'okubeera nga omuntu amuyambye mu kuyimirizawo shiriki naye nga si butereevu ng'okubeera nga amuwadde essente agenda azejjanjabise n'answala mu shiriki era totafuna musango kubanga tamuyambyeko butereevu kuba n'agenda mu shiriki ye yamuwadde essente zakolaki zakubeera nga agenda mu kwejjanjabise n'agenda mu shiriki atafuna musango kwekyo.
Nkula gana tokea mkula gana isoka, mkula gana nga bukafiri. Nga singao, mkula gana yini mkumizo bukafiri wa bukafiri. Kwa gana yoku mkula gana yunga ili haramu. Atati mkugata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kumizo bukafiri, ni yunga ili mwavu jemu, uvulala. Nkula gana yiba haramu, katungo kumugu ilo mwenge, wakati wano mkafiri. Nkula gana yoku sati, nkula gana yoweteka. Kola gana ya wateko tekendo jitekao. Nkola gana wakati uo mwana na umzada agata kwa Allah Subhana wa Ta'ala. Umzada agata kwa Allah Subhana wa Ta'ala kula shiriki. Allah Jalla wala. Yatula giro kubira anga tumuisaburu unji. Na wanku wade. Ayu ndala. Yatula giro kubira anga tumuchawa. Tumuchawa umzada ya kula shiriki. Nitu nyosikala nga tumi saulunji mwiku watagane dunia. Allah gawa njia hadaka dushirika bima laisa laka bihi ilmu fa utiuhuma. Abazadde mwabanga bakulwanyi siza bakutade kwa amani. Oberengo ngatako tuba gondela. Nimbata mubutaba gondela. Allah tiagamu njibalikeo. Wa Allah gani wa sahibuhuma fi dunia maarufa. Berango wa isa ulunji mubye dunia. Tawavuma barambule. Baji andewe. Bayambi kusinza kuweta avu nobu sozi wu. Wazadde. Kavimu mzadde akula shiriki. Batu Allah watu gambi. Era tuchida mwanti asma. Mchala wa Az-Zubairi. Mwala wa Bakri Siddiq radiyallahu anhu. Asma. Mganda wa Aisha. Na ye bamama wa anjawuro. Asima asinga kwa Aisha miaka 10 mkulu wa Aisha radhiallahu anha msharumbaka Muhammad au msharumbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam akati mama Asima yaja wa Asima radhiallahu anha ngagala kuberanga amuyamba ko no kuberanga amuyunga musonga ngo muzadde muzadde okwana yamba ko omwana yamba ko muzadde we nukubati no, na ingira kwe uwe mbira wezitu. Na hii aliacha aliku shiriki, akula shiriki. Asma na agendo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama na abuzo mbaka timama wangaze gaita gukubira anga muisavlu unji nukubanga muyunga nukumuyamba mkoreji muyambi benga musembeza makuluga hadith na binamga asili umaki birango yamba mamao birango muyunga musonga ezezi kuatagana okwangu isalunje muzadde nakubadali kushiriki kana mamao wabanga akola shiriki da kitufunga okakasa akola shiriki geza ako kula bikanga muyamba ko mukumutegezo biwa shiriki oboli awana amuleka ekyo kubiri musabira Allah subhanahu wa ta'ala kubiranga Allah muja kushiriki wosa makuba gasoboka woso okumusumisa musumisa wotoso okumusumisa soga mumula sokubiranga musumisa sokumugula kitabo cha kitabu wabasu wakusuma, mungule kitabu katingachi na chogera kunzikiriza, chogera kubenje wa shiriki, so humu msuma ngogo, ogera kubenje wa shiriki. Gwageza wakula wikanga alunga mabili, subhanu wa ta'ala. Na ye, ye tokiza kubirango msenguka. Na amu tokiza kubirango msenguka, nesigalanga wakule gana ye, umbeira ya shiriki we, tomimba kushiriki, nesigalanga wakule gana ye, chokubiri, utekido kubirango mutamwa, utekido kumutamulo shiriki. Kubanga, Allah subhanahu wa ta'ala tugalata jido qawman tuinza kusinka nwe bantu tuinza kusinka sanga bantu yumina billahi wal yawmi al-akhiri wakiza Allah nuna kule mkomeiro waduna man hada Allah wa rasula yomitima jayibali moku wa gara wa yu yauka na kwa Allah subhanahu wa ta'ala nubaka we na wanga agata kwa Allah na waka nubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam unwechu mama uvote uvoku la bithi subhanahu wa ta'ala tumusimuka kwa umusimuka atuja kufuna msamu ukujja ko manyi Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah yagamba nti mama okirizo kumukangana okumusenguka obatatawo bwekibamu wakasiza nti wona mugamba sigenda kudda wano sigenda kudda mukuyamba kujongo vude kushiriki boka wakasanja jja kumuleka okumukanga okunga kujja kumutisa tisa ave kushiriki kati yagamba okikole niwo labanga tije kumutisa kuva kushiriki yosigala otandwa naye ngwe wala kola shiriki ngaye atenge wala kola utakirizi wa Allahu alam. Naam.
abuuza nti amaze ebbanga nga maama we amutuma mu bushiri era nga tagaana okutuusa lwasomesebwa abuuza nti ebbanga lyamaze ng'ayamba ku maama we omukola shiriki abadde nga afuna omusango era bw'abanga ddala kituufu abadde afuna omusango akole ki kubanga ayambye maama we ebbanga ddene mukola shiriki ate nga tiwaali ategedde naye atya maama we. Naam, kakati ogambye maama wo ojja kutuma mushiriki era ngaokimanyi nti shiriki naye ng'omugondera okuba maamawo ekyo nno musango wadde oyagala musango munene ogw'omutawaana ennyo ng'era bwetuwulidde teguleka muntu ng'akyali musiraamu teguleka muntu nga akyali musiraamu olina okubeera ngaokola tawuba leeri allah subhanahu wataala omwenenyeze kakasee tugenda kubeera nga oddamu kugondya maamawo mukujeemera allah subhanahu wataala kubanga omusango ogwo wadde wagala munene allah tatukkiriza kubeera nga tugondya batonde nga bwebanga batulagira kubeera nga tujeemera allah subhanahu wataala allah tugamba nti wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum annaru thumma la tunsarun temubeera nga mubeera bagomuvu era nga mutandwa n'abo abantu abalyaza amaanyi mubafuula bannammwe mubagonda babugamba temubawukanako temubajeemera naye nga yabagaa byabulyaza amaanyi yakwonoonona fatamassakum annaru omulyo gujja kubeera nga obakwata ogwa allah subhanahu wataala thumma la tunsarun temugenda kufuna agenda kubataasa omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallama yatugaa la taata limakhluqin fi masiyati lkhaliq teriyo omuntu akkiriza okubeera nga agonderwa teriyo omuntu teri kugondera kitonde kyonna bwe kiba ngaekitonde kiragira kujeemera allah subhanahu wataala omubaka naatugaa nti man amarakum omuntu yenna babalagidde mukujeemera allah subhanahu wataala fala tutiuhu temumera nga mukolaki temumugondera nagamba mubaka nagamba abdullahi bnu masudi radiallahu anhu yamugamba nti yamugamba la taata liman asa llah teri kugondya muntu yenna akozeeki terina kugondya muntu n'omu aba ajeemidde allah subhanahu wataala kati kiwakola kikyamu webagala shiriki kubanga wayamba kumuzadde wokubeera nga akola shiriki ebbanga lyonna lyogambye webagala shiriki nokola tawuba weneeza allah subhanahu wataala olongoose ebiseera ebisigadde ate wejuse ku ekyo ekyakwyitaku ekyokubeera nga obadde okola shiriki oyo mukuyambako ku maamawo omuntu ayambye ku muntu okukola ekikyamu abalibwa ku namulayo ekyo ekikyamu okusinziira bwe kiramulwa ayambye ku kukola ekikyamu abalibwa ku namulayo ekyo ekikyamu okusinziira bwe kiramulwa bwe kibanga ekintu ekiramulwa mu bukafiri naye aba amalibwa nga agudde mu bukafiri bwe kibanga kiri haramu naye abalibwa nti agudde mu haramu nekyo ekikolwa kyewadde okola ekyo muganda wange ekikolwa kiri haramu kikola shiriki kikola bukafiri weneeza allah subhanahu wataala obeere nga olongoosa ebiseera ebisigadde toddamu kugondya maamawo ku nsonga eyo togamba nti omuti allah gwolina okutya okusinga maamawo gwolina okutya okusinga maamawo maamu tagenda kubeera nga agasa talina kyagenda kubeera nga agasa nga otuusira allah jalla wala ngu ali okola shiriki tagenda kugasa nikini tagenda kwegasa tagenda kwegasa era talina kyagenda kugasa allah talina mpira gyagenda kukuwa mu nsonga y'okubeera nga oyamba mu okola shiriki nga akukosa shiriki allah agenda nti wainjahadaaka singa abazadde bakulwanyisizza balina amaanyi agulwanyisa mukutiisatiisa mukolaki ogatteku allah fala tutiuhuma tubagondera tumugondya maama wo mu nsonga eyo toddamu kumugondera kola tawuba wenenyeza allah subhanahu wataala obeere nga olongosa ebiseera ebiddako ate ojjusireku ekyo ekiyise wallahu alamu. Naam. Ono omukyala abuuza nti agamba amaze n'omwami emyaka egisukka mu kkumi naye yagenze okukizuula omukyala yagenze okukizuula ng'omwami yawasa omukyala nga si musiraamu era abadde agambye nti nga si bawoowe kati era ne bazaala n'abaana kati ye omukyala ow'ewaka akola atya? Naam,
mchale waka kula katinsonge yo ajitwala omukulembeze alope yensonga oyite bawe betegereze nsonga kubanga mchala yinza okuba alimba atayinza okuba kakasa so se gamba si musilamu tesibo wowe na na chini fundi wa msajja wana kiona chindike yo sindise chi agandise kachini chitia kubachala aba gana okubira n'abaami baabwe mu nsonga z'obufumbo olw'okuba omwami bye babadde bamusabye ebikozesebwe waka nga omusajja tasobodde kubimuwa omusajja abuuza nti kiri kitya ku bakyala abagaana okubeera n'abaami baabwe mu nsonga z'obufumbo ng'omwami alemereddwa okumuwa ebyetaago byamusabye omukyala n'agaa nti kalantiini kyala kirimu ku bikulu mu bufumbo bwekubeera ng'omukyala afuuka halaali ery'omusajja n'omusajja okubeera ng'afuuka halaali ery'omukyala ekimu ku bikulu mu bufumbo era singa mu bufumbo buyimirirawo nga bakkaanyiza nti tufumbiriganiddwa naye teri kwegatta obufumbo bubeera bufu obufumbo bubeera bufu suba butuufu kubanga ekigenderwa ebimu ku bigendo ebikulu by'obufumbo okubeera nga buli omu afuuka kyekwekuma ery'omulala omukyala okubeera ng'agaana okwegatta nebba ogwo musango okugjako ng'alina ensonga ebaliwa mu shariya takkiriza omukyala kubeera nga agaana kubeera nga yegatta nebba bali tajja mu hadisi ez'enjawulo zimanyikiddwa ezimuziyiza ensonga eyo muzo muna mugimanyi hadisi mubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam ng'atuwuulira nti omukyala singa baawa muyita eri obuliri bwe n'agaana omukyala oyo asula malayika zimukulimbira mpaka ng'akomyewo ng'akomyewo eri obuliri bwa bba nabanga yegatta naye okuuma oyo buli wabba tekitegeeza nti ajja bwebakemu aa okubeera nga akkiriza okubeera nga kulaki yegatta nebba bali nti omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam mu hadithi era zemunazi mumanyi obulungi yalagira omukyani wabanga ali kuntamu gyasiika ali mukusiika nva ali mukubanga afumba mmere egenda kusiirira alina kusooka kuyimiriza kufumba mmere amaye okubeera nga yanukula ekyetaago kya bba kyokubeera nga yegatta naye omubaka muhammadi n'alagira omusajja babanga badde atambulamuko n'abanga asinkana omukyala n'abaako ekyamulabamu ekimuleetera obwagazi adde ewaka eri mukyala we kuba akyalowooza mu mukyala ekyo n'omukyala we kanolwekyo omukyala takkirizibwa kukola kintu ekyo olw'okubanga bba tiyamuwadde byemu ku byadde asuubira okubeera ng'amuwa okugjako owanga wali ddala ensonga enkakafu ddala kati ng'okubanga bba yamukubye ate misana yamukubye ate ekyo n'agamba yagatte naye ekyo kiyinza okuwulirwa kubanga omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam ekitusegeeza omusajja okubeera nga akuba mukyala we ng'ali ngaakuba omuzaana ate ekiro laallahu yudaajiruha fi llaili ate ekiro ayinza okwetaaga okuba nga yegatta naye kati omukyala takkirizibwa kwegaana kwegatta nebba olw'eyo ensonga bwetyo takkirizibwa kuba na kyakikola era kimanyi nti naba kifunamu omusango wallahu alam onaabuuza nti buli atali musiraamu abeera mu ttuluba lya bashiriku buli muntu nga si musiraamu abeera mushiriku twayogedde twagambye ekigambo shiriki twayogedde ntugambe ekigambo shiriki kitegeeza
okubeeranga omuntu yenkanyankanya ekiri Allah subhanahu wa ta'ala, ni Allah subhanahu wa ta'ala mwebyo ebyawudde Allah jalla waala. Netugamba ensonga yokubiri, tebuli kikolwa kyonna nga kyakusinza, buli kikolwa kyonna nga kyakusinza na nga kikolwa kyonna kyakusinza okukikolya Allah subhanahu wa ta'ala kiba kwawula Allah jalla waala. Okukikolya atali Allah subhanahu wa ta'ala kuba kugattako Allah subhanahu wa ta'ala. Na bwekityo buli enaakwata ebikolwa ebyokusinza n'abikolera atali Allah subhanahu wa ta'ala abeera mushiriku. Buli enaakwata ebikolwa ebyokusinza n'abikolera atali Allah subhanahu wa ta'ala abeera mushiriku. Wallahu a'lam. Abuuza nti enkoko bw'ekookolima kiba kituufu okusalirawo edduwa? Enkoko bw'ekookolima kituufu okusalirawo edduwa, era kiri mu sunna za Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakaze tubiranga atukubiriza, agamba nti idha samitum siyaha ddika fasalu llaha min fadlihi fainaha ra'at malaka. Bwemulyanga enkoko empanga ekoko imye, musabe Allah mbirungi bye ebyeddiini ebyedduniya n'ebyenkomerero, kubanga enkoko mukoko emabeera ye malayika. Kika kituufu esunna okubeeranga okolaki koko bwekookolima sabirawo kyoyagala mubyoyagala mu ebyeddunya n'ebyenkomerero. Ali nagamba nti mba muwulidde nubaha alkalbi, embwanga eboggola oba endogoyi okubanga ekaaba, taawudhu billahi minashaitani rajim, musabe Allah akingize shaitaan, musabe Allah akingize shaitaan. Nolwekyo enkoko okubeeranga ekookolime kirimu sunna okubeeranga osaba Allah akuwe mu birungi bye. Amanyi baawukana hadisi etegeeza kiro etegeeza musana, omu yagamba kiro awalantayagamba yetagamba kiro nesigalanga ebuna. Owo enkoko ekookolime saba Allah abe nga akuwe birungi mu birungi bye biine subhanahu wa ta'ala. Sunna ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna enagiwandikako mu kitabu kyange sunna 10 nakafunyako sunna 40 ku sunna 10 insha Allah ja kufumia ne sunna endala Allah anatukwatiddeko. Naam. Abuuza nti bawangaala n'abantu naye abantu abo batamu obusiraamu, bakyawa obusiraamu ate ye ng'abayisa bulungi akola atya? Batamu obusiraamu batya ba na bati abakafiri tuina bakafiri babategeza nti si basiraamu. Bakafiri balimu emiteeko, omukafiri atulwanyisa busiraamu, tulwanyisa busiraamu ali ku bukafiri bwe, otukolegana naye munkolagana etali mu kujeemera Allah subhanahu wa ta'ala, tali mu kujeemera ddiini. لَقَالَ نَهَاكُمُ اللَّهُ عَنِ الَّذِينَ لَمْ يُقَاتِلُوكُمْ فِي الدِّينِ وَلَمْ يُخْرِجُوكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ أَنْ تَبَرُّوهُمْ وَتُقْسِطُوا إِلَيْهِمْ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ. الله غانتي الله كوازيزا تبغا كوانتوا وواتالي بسلام وكافيري اتابلواني سيزام الدين واتوغوانا ميوبا كام كوبيران بايشابرونج كوراغان ايفيو تشيغان ولا بمبكا محمد يروك ونغيرو كتوكا كاتيزن سونغي mbaka ya namanyi mukyafaayo yalina yagenda kufiira sallallahu alaihi wasallam, ekimu kubyambalo byeyakozesanga mu ntalo eri akisinga omusajja atali musiraamu yali musajja mu Yudaaya, naye ngaali yeewula emmere y'abantu be sallallahu alaihi wasallam. Wa enkola ye mbaka yamuze yatambulyangako ya
yafuna nga emmere y'abantu n'agiteekawo yabbanga ngaliwera olumu ngaabanayo olumu nga tabanayo sallallahu alaihi wasallam. Kakati omubaka okubeera nga lwekito ekyo yakikola ekyo mwali mukutuyigiriza okuba nga tukolagana n'abantu abatali basiraamu bakafiiri abatakuwanyisiza mu ddiini. Era sahaba yaitwa Abdullahi ibunu Umara radiallahu anhuma mukubatawani batutumuliza batugamba nti yalinga baba asaze ensolo ewuwe embuzi ng'asaze ng'abagamba musooke mulwana waffe oli Omuyudaaya, musooke mulwana waffe oli Omuyudaaya. Kaddiini tetugaana kukolagana n'abakafiiri batatulwanyisiza mu ddiini, tetugaana kubanga tukolagana nabo. Niyo mukafi alwanyisiza eddiini, eddiini tugenda kubeera nga tumukyawa kubeera nga tukutoka kukolagana naye. Mukafi alwanyisiza eddiini, ddiini tulagira kubeera nga tukolaki, nga tukutoka kukolagana naye. Nkolagana ntebeerawo wakati w'omukafiiri n'omusiraamu, ng'omukafiiri alwanyisa ki? Alwanyisa eddiini. Bwe kiba nti alwanyisa eddiini tetukiza kubeera nga tukolagana naye, okuggyako mu mbeera yokukolagana naye okweggyirawo omutawaana, tujja okujja mutawaana naye si nkolagana kulagana kwa bulijjo. Wallahu a'lam. Kisenga singa abeera n'oluganda lwe nga mushiku ng'ate ye talina wa kulaga, awo Allah amulamula atya ng'asula mu nnyumba y'omushiku naye nga talina busobozi wawalala walaga? Twagambye alina obusobozi. Twali twogere ku hadithi, twagambye nga alina obusobozi obuviira abashiriku n'atakola ki? N'atabaviira. Bwe tuba twayogedde ekigambo ekyo. None ekibuzo ki kiri mulayini esembereganye, yagambye nti bazadde be basomi ba dduwa enzuuli mu ddiini naye buli lwagala okubeegattako nga banyiiga akola ati? Edduwa enzuuli mu ddiini mina muzimanyi bulungi nti edduwa ezo ez'okumala okukuŋŋaana, edduwa ezo bid'a, tezikkiriza omusiraamu okubeera ng'azikola. Lwaki bid'a? Kubanga omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama tezikola, nassaba tebaazikola. Wabula tukiraba nti osaba omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ate baazivumirira n'okuba abaalinga bakola dduwa ezo. Umar radiallahu anhu nga waali Abu Uthumani Anahadi atunyumiza atugamba nti Umar nga waali yali omukulembeze mu kitundu ekimu, waaliyo abantu ng'okuŋŋaananga ne basaba edduwa yawamu. Mukuŋŋaana kwabwe nga basabira omukulembeze nibasabira n'abasiraamu, Umar n'omubuulira abantu abo n'alagira omukulembeze abasindika e Madiina yali mu kitundu ekyo. Batuuka e Madiina n'abagamba bagobeko bwe bayingira mu nnyumba emu n'ababuuza mani amirukum, ani akulembera mu nsonga eno eyokola ki? Eyokukuŋŋaana okusaba. Bakuŋŋaana kusabira abasiraamu. Umar radiallahu anhu musajja we yamukuba kiwo kuŋŋaanya abasiraamu kukola ki? Kusaba dduwa. Nekibeera nno okukuŋŋaana okusaba nga mukuŋŋaanyirwa ekyo tekikkirizibwa. Naye singa mba mukuŋŋaanyirwa nsonga ndala nga sikigendwa sikusaba, wabula mukuŋŋaanyirwa nsonga ndala mba kusoma nga lukiiko nga ki, ne mumaliza ne musaba omukumu n'asaba, ekyo tekigaanibwa. Ekyo tekigaanibwa. Mahmud rahimahullah yagamba nti singa abantu bakuŋŋaanyirwa nsonga ndala ne bamulaba ne bafunamu omutima ogusaba, ekyo tekigaanibwa, si ddoowa yakukuŋŋaanyiza. Kati ekiri bid'a kwe kubanga abantu bateekawo nti bagenda kuŋŋaana basabe, ezo dduwa ezo ziri bid'a tezikkirizibwa. Ekyo nno ntwayo muno edduwa zino ezakanda nti kiraasi ezi zino zetu abantu bakwongerako bannaabwe P7, P6, P7, Senior 4, Senior 6 zonna bid'a. Toyinza kugamba nti zino edduwa z'amakumi ana bid'a, edduwa z'okusabira abafu bid'a, aye n'ogera ezakanda nti kiraasi ezo zikkirizibwa. Tewali njawulo zezimu zonna zakumala kuŋŋaana nakumala kulaalika naki zonna kandi ezikasi nazo weziri balaalika ennaku z'omwezi ttaano, bazadde mulete sente, abaana bagenda kwambala bulaaka, abaana ezojja kwambala waiti,
ebigendo kusaba dua no bidia yenyine kitegeze iyo bidia kadi tejikizo duwezo mtu sana kubenga azigenda yadde okubera nga aziyamba ko omuzadde bagamba okubera nga ozikola tokola bidia era omuzadde watomujemidde tina ogenda kufuna omusango eri Allah abadan wabula kyobukozi kyekyo kyennyini kyekituufu tolina otekeddwa okubera nga okola ne wanaalope wa Allah ali wa Allah gyaloopa ye Allah yenanyini yabulagidde obutakolaki obutamugondya mwekyo tayinza kyagenda kubeera nga otuukibwako yadde okubeera nga osalo katomusajja tomugondera naye mutamugondera tekitegeeza kyate omugambe nti gwe nti yammwe sijja omuvume obakola gwembe mumbeera nnungi kwallah gwa sahibumu fi duniya marufa sheikh abdurahmani sayyid rahimahullah yagambye ekigambo ekyo marufa kitegeeza kinawankubadde oganye okukola byagamba ebikwawukana eddiini sigala nga oyogana olulimi yogera naye olulimi olutuufu olulimi olulungi mumbeera enzikakama katokola dduwa eyo era tolina musango singa aba akoze eki wandikigamba nti afuna omusango ne baba akunyigidde tolina musango ogenda kufuna ngezaako okumusimisa ng'omulaga nti ddiini tekkiriza nsonga eyo era tomujemera okubanmbuta omujemera bujemeza olwo ddiini tekkiriza omulage nti ekijjawo ekyo kwe kuba mu birala ddiini gyokkirizwa otambula naye akakase ddala bulungi nti kino ekikugaana kikola ddiini yekugaana tolina musango ogenda kufuna era sigala nga ekumwekyo tomugondera tosigala nga tomugondera Allah ayinza okugisaayo n'embeera ezimu ne bagamba olaba bajemera mukadde olwagenda ogenda mu ddwaliro ddeki Allah bagesezza era kunywera ku busiraamu sotu nur Allah gano nannasi mwenye abdullah ala harufi aya yakuka kigambibwa mbu waliwo omusajja yasiramuka bwasiramuka yali musajja nga yina engambya ze era n'amaaso abiri galaba Allah n'amugezesa engambya nezifa naye eriiso erimu nerirwala nagandi eno eddiini ki nga sinasiramuka nali mugaga timaze okusiramuka njabulwadde aleka naddaka nadduka mu busiraamu Allah nasa aya galaga nti mulimu abo Allah atubira nti mulimu abantu Allah baagala musinza ku mbeera bwanga abedde omulungi asaba khairukum annabihi bafuna obulungi ng'atebekaga obusiraamu ddiini nnungi naye Allah amugere ekirala inqalaba ala wajihi ng'eddiini agibaako Allah ayinza okuba kuno kyagezeseza mu mbeera eyo tekitegeeza nti ekyo kizirwakuba tewagenda mu dduwa abadan just kigezo Allah kikuleetedde olina kusigala ng'onywedde ku busiraamu maama wa tomugondera ate watomugondera kwekyo kirimu okujemera Allah subhanahu wataala okujemera omubaka wa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam abuuza sheekhe omukyala akoma ku myaka emeka okufumbirwa omukyala akoma ku myaka emeka okufumbirwa siina obujulizi bugamba nti akoma ku myaka egwegiti okujjako omanyi kyebayogerako kyenzijukirako sinno lias emyaka omukyala gyakomako okugenda mu nsonga bajawukanamu guno agambe nti myaka ataano meka naye omukyala wabanga akyasobola okubeera ng'afumbirwa tewali obujuzi omugamba nti akomye ku myaka egwegijja okufumbirwa ngeera n'omusajja tewali obujuzi omugamba nti akomye ku myaka okufumbirwa ekikulu nti akyali mubafumbirwa akyali mubakolaki mufumbirwa wallahu alam. Ono mwami agamba nti yawasa omukazi omukyala oyo gwe yawasa mu mwaka gumu n'agenda nakati taddanga agasheeke nkole ntya mpasa omukazi omulala oba ddinde agenda kukomawo yagenda omukazi mwaka gumu n'agenda yamaneyo mwaka gumu n'agenda oba yamulayo na ekisookera ddala bakkiriza kimu n'okubeera nga twongera okumanya obufumbo bubeeramu ensonga nyingi zeetagisa okugumiikiriza obufumbo bubeeramu okucankalana
na utakuatagana na chini usomfumo wewe tagisa wugumikiriza kusaidia msajja na kusaidia mchara na yeye ufumo wedo uwedo usomo kastawa ngwedo mateka bosira dalango wedo makomatofu teuva unakuwanda mchara atambe utambuzi na agenda mchara watanda na agenda jagenze gamanya manyo kunoba nage na jagenze ufumbo tebuvudde nti omusajja mwadde talaka oba jamu yangu rudde ogamba nti busaziddwa nti bwagenda mu bukyamu oba nti omusajja owomukumbi agenze waliwo ekyokurutadda waki ofumbo obusigala bukyaliwo ne bwagenda natambula na jagenze onna asigala akyali mukama musajja okutuusa nga ofumbo buno bukoze butya buvuddewo era omusajja notakiriza okubeera nga amuwasa tusanga ufuno uddewo kati omusiraamu nkyalina okubeera ngaakola wallahu alam agende mba ugyewasa omukazi we omukazi abamuwa ewaabwe agendeyo abagambe nti mukyala wange wange yavaawo kati mwaka mulamba ekitegedde banoonyezewamu naye balabe bamukolaki bamukomyewo kitegeeza waalindidde omwaka mulamba akyagala mukyala okubeera ngaakola gyakomawo kisoboka okubeera omusajja ayagala mukyala okusinga ekisoboka ekyo sikikyamu okubanga abuuza omwaka mulamba ali awalinze mukya kisoboka bwetomanyi hadisa ya Mughith Bariira yali Mughith nga muddu naye Bariira yewamuta naava mubuzaana naava Mughith Mughith yali ayagala nnyo Bariira yinga atambula n'okutambula ng'agenda amugobera mu katale akaaba amaziga akaaba omukazi amugozeki amuleseewo nabbi sallallahu alaihi wasallam n'amuwabulamu okubeera nga dda ewabbaawe musajja mwagala akaaba tegedde kala yabuuza nabbi nti mbaka walla kino ky'ongamba ondagira kiragiro nzireyo bwondagidde ekiragiro ogamba kyategeeza bwondagidde ekiragiro nzireyo siddamu nabiramuga sikulagidde wabula mbadde mpoleza buwoleza gasyamwagala omusajja oyo tegede kati omusajja ono babange omukyalo akyamwagala mwaka munaba mulinzi ekyalina okukola genda eri gye yamuwasa abeere nga bategeeza omukyala yatambula yavaawo kyensuubira nti era mu mwaka mulamba ategedde okubanga bawuliziganya oba awuliriza gyeyakolaki gyeyagenda kati agamakubuga bakwata okulabikanga akomyewo omukyala webanga akyamwagala webanga omukyala alemye era nga agaanyi awase omukyala omulala oyo mukazi si ye desemba w'abakazi nti omwezi giwagiweddeyo tikyali mwezi omulala kidesemba gwasi omulala gwasi omulala wenga ova kuyo aganye okubeera ngalaki akomawo wallahu alam yaizo kubanga January ikalengao maji epo zona na o shekhe ono omusajja agamba kiseeka waliwo abasajja enkozi nga sinasoma kibuuzo kino abali ku ttiimu enkozi y'emirimu abalina ttaaga zaffe z'abategesi n'abalina ekyambalonga kino shekhe kyayambadde batwetaaga mu kiyungu insha allah buli ali ku ttiimu enkozi y'emirimu batwetaaga mu kiyungu wona wooli amuliraanye omulaba ayambadde taaga mulago oba ayambadde reflekta mukono ekobitirirenga omuganda bamwetaaga mu kiyungu shekhe abuuza nti waliwo abasajja nga tunoonya abakazi abalina ku ttiimu naye tebakyalabika waliwo amanyi we bali abatugambireko ekyo ndowooza kyaffenna badde tebakibuuza nokola kibuuzo wano kyaffenna omanyi wali abakazi abalina eddiini
yambe ku musiramu na siyeka n'abantu tayibu kisooka ddala nti mu nsonga eyo gugamba abakazi abalina eddiini naye naawe olina eddiini obanga olina eddiini abakazi abalina eddiini bayitirivu bangi nnyo bayitirivu mu nsi mwebali tekisooka kubeera ng'omuntu agamba nti tebalabika oba tebaliiwo la kyogamba abakazi abalina eddiini bayitirivu era tokkiza gamba nti obukazi tebakyalina ddiini kikyamu oba ogenda abasajja tebakyalina ddiini kikyamu kyajja mu hadithi omubaka yagamba nti omuntu bwagamba nti halaka nnansu ti abantu bebazikiridde fahuwa ahalakahum omuntu bwagamba nti abantu bazikiridde nabbi yagamba nti yaba bazikiriza amanyamu ne baleeta enjogenda yagamba nti fahuwa ahalakuhum yaba basinga okuzikirira yaba basinga okulaka okuzikirira oba yaba bazikiriza kubanga tekisooka kubanga ndi onabazikiridde kati olwo bagamba nti abakazi tebalina ddiini yaba talina ddiini oba bagamba nti abasajja tebalina ddiini yaba talina ddiini wabula agamba nti abakazi bangi tebakyalina ddiini bw'oba ng'olaba nga bangi tebakyalina ddiini oboga abakazi abantu tebakyalina ddiini oboga nti abasajja bangi tebakyalina ddiini mu bote oboyogera naye nga balina eddiini bangi bayitirivu wabula nti kyabika kikwetagisa kuba nti nno baani bwotuukirira okuba nga bakufunye abakyala abayi ku ddiini baani bwotuukirira kyetagisa okuba noolaba nabo otuukiridde oza okuba otuukira mikwano gyo nga nabo webalaba beewo okitegete katutuukirira